Yimbi omu ya yimba kayimba na gamba nti ekintu kyolino bo kivulugamu wekimala ne kigwawo oro no papa ne wejusa ntisinga nagezaako esawa yoralero mwana muwalage gana Joseline amaziga galimu Douglas ya muina nga mugalabanja Douglas ya muina nga tamulabamu nsa yonna esawa yoralero Joseline agamba amisinga omwami we era nga ayagala kudda wa mwami we oba kitegeera naye nga luliwe yali amuyina nga tamulaba Musa nga tamulaba mu makulu nga alaba Douglas kiri awo kyakuzannyisa essaawa y'olwaleero Douglas amulabamu amakulu essaawa y'olwaleero ayagala nankulu mandwa oba Jodi agende munnange amwogerereko ewa Douglas asobole okubanga amusonyiwa naye kye neebuuza omukyala ono waabanga yavudde ewa Jaga nga agamba nti tayina kye yakola Jodi agende nga yeetonda ku ki kubanga ye nga ye yaganye okukkiriza ensobi ze kakati Judith agendeyo nga yeetonda ku lwa Joseline ku lwakyo kuba singa yabadde akkiriza ensobi ze ekyo n'ekintu kiri understanding naye n'ensobi ze yavudde wa Douglas ng'akulaga nti azeeganye oba okitegeera essaawa y'olwaleero ayagala Jodi agende amwegayirireko ewa Douglas nze nno njagadde nnyo ebigambo Jodi byamugambye n'amugamba nti nze wakimanya kuba ebintu byonna byonna ali obimanyi wali okola bino ebintu ng'omanyi ekiriddako nze era nali mmanyi nti munnange weetegeka kyo kino kye nabagamba mwana muwala Joseline nga wetumumanyi obulungi talina kantu ke yeekoleddewo ng'ali ewa Douglas talina ke yeetegese kuba ye yali amanyi forever and ever ajja kubeerawo naye n'otamanya nti omuntu oba oyina data games zo oba oyina okwetegeka ng'ogamba saawa yonna wekyabika mba nina we neetaasiza naye ye ebyo munnange teyabirowoozaako ng'alowooza yakwata ekintu kye n'akiteekaawo tekirizibuka maaso essaawa eno yejjusa essaawa eno ayagala kudda wa mwami we naye nnonze wano ng'amba era atuuse n'okugamba nti Douglas ayinza okunsonyiwa omwami wange tetumuwakanira Douglas asobola okusonyiwa Joseline kubanga ekituufu kyo yali amwagala naye essaawa eno ekintu kye beetaaga mu bulamu bwabwe ye time Douglas yeetaaga time nga ye omuntu asooke awone ekiwundu kubanga ekiwundu kyalina ku mutima mwana tukinene era wano Joseline yandigizenga yeekuŋŋaanya n'asooka ne yeegumyagumya ewa Douglas n'asooka n'abimma amazze n'ebisiriira essaawa eno mwana muwala Priscilla asazeewo bambi n'asonyiwa taata we ekyo n'ekintu kibadde kirungi kye kino kye nabagamba nti teri ayina kukaka Priscilla kusonyiwa William Priscilla just needs time Priscilla yeetaaga obudde nga ye ajja kumala atuuke asonyiwe kitaawe kye kino munnange kyakoze n'amala n'asonyiwa William kubanga abantu bonna bakola ensobi ate nga naye yakikolanga ye nga tayagadde kubanga teri asobola kumanya nti ono muwala wange ate n'asobola okubanga amwagala big ups to Mr. Gifty kubanga asobodde okubeererawo Priscilla buli mukazi yenna yandyetaaze omwami nga Mr. Najibu amukabira ku kibegabega nga munnange waali naye ebiseera ebisinga oli aba yakuvuddemu so mu bulamu bw'oba okyuzinga omuntu oyo ng'akwagala ate nga mukwatagana omuntu w'olaba nga temukwatagana mwana tuweyongereyo ng'obudde bukyali naye nno Priscilla bambi kino kyakoze okubanga asonyiye taata we kibadde kirungi nnyo olw'ensonga naye nga ye omuntu yeetikkuddeko omugugu ogubadde gumuliko kubanga omuntu buli w'obeera n'omugugu ku mutima buli w'obeera n'ebikusumbuwa tosobola kutebenkera mirembe essaawa eno emirembe gyali gyamuggwako nga n'okulya n'okunywa munnange tasobola naye ate ng'oli ye ajja kusigala nga taata we ekyo nga tekijja kuvaawo oba okitegeera n'okubaziika baba bajja kuba nga babaziika ukijja kye kimu ne passport yennyini era ebeeyina okubeeramu William ng'omwami we wamugambye big ups to Priscilla weebale kubanga osonyiwa taata wo essaawa y'olwaleero mwana muwala Charlotte Mutyaba asazeewo ajje alabe ku ssengaawe era nga mwana tto bagenda kubanga bameetinga as a family ekigenda okukuba mwana muwala Charlotte wansi n'okuzirika n'okuggwaawo
kwe kubanga alaba muganda we William. Esawa eno Jocelyne ekintu kyaliko omukama yasinga okumanya olw'ensonga akyali mu biwundu bya Douglas okubanga yamufubutudde. The same time agateka ebya William mu butuufu Jocelyne agenda kola ataka mama kagenda kogga kagwewo olw'ensonga waliwo ekintu ekitagumeerizikikaka specially ng'omuntu oyo obadde tokisuubira nga ggwe munnange obadde omusuubira nga taata w'omwana wo bamukwanjulirenga muganda wo ekintu ekyo kigenda kubanga munnange kiyisiza ddala bubi mwana muwala Charlotte Mutyaba naye ekirungi ajja kubanga ategedde famire ye naye nno wano okunonyezebwa kugenda wa eri bazadde baffe okubanga beesuulirayo ogwa nnaggamba buli omu n'azaala omwana n'alekeeyo ne batafaayo kubanga babakunganya bantu bange beyanza nnyo mwebale kunjagala temujjanga okwo omukama abampeera ebirungi byerere era nga kano akazannyo kayitibwa Climax kasangibwawo ku mukutu gwa Trust Film genda okasaachinge mwana tu osobole okukalaba mbagala nnyo mubeere bulungi.